Sentebe wabwe yogerere Central Karim Kawuchi ye yalombiddwa mu Namaje Robson amtuhaire akawungeezi kajjo n'ekigendererwa ekitamanyiddwa era agamba nti Omujaasi ono yabadde ayambadde akakookolo n'ebyambalo bya UPDF nga bw'abatiisa tiisa okubatuusaako obulabe. Kikomera kinnambuule okukubira mukama wa kapiteni naye nakakasa nti musirikale we nebanja kusitatimenti nga bintu byona webibadde. Kawuchi agamba nti wakati mu kusoberwa yagezezzaako okulwanagana n'omusirikale era okukkakana ng'amusuuzizza emmundu. Era wano abatuuze we baaviiriddeyo kumutawuluza ku Mujaasi eyabadde omukaawo. Yalabye nga mulemeddeko ng'alaba mulemeddeko ate nkuba endu ate abantu bajja. So nagamba going to shoot you. Nanti ya mani. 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 Awe when I see mukide nga olujiru kyali lugule. That's how it fell out. Twafulumye omusajja nga daddy Danny nga akutte omusajja mubi. Abatuuze abatali bamu balumiriza amagye agali enambolo okubakolako effujjo ate nga bwe beekubira enduulu mu bakama baabwe tebafuna kuyambibwa. So probably now the things are in police hands. We don't know now. Maybe it's under interrogation. Poliisi yebwe yogerere yamaze dde okugomba obwala mu Mujaasi eyabadde atiisatiisa okukuba abantu amasasi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza okukwatibwa kw'omusirikale ono n'ategeeza nga bwe baabakanye dda n'okunoonyereza ekyamutanudde okulumba amaka ga ssentebe n'emmundu. Era akadde kano baamuguddeko omusango gw'okusaalimbira mu maka g'omutuuze. Doreen Nakagiri ne Letisha Mugoya, BBS Terefayina, Ageesigika. Katikkiro Charles.